Baniriza ku channel yange. Leero tugenda kubeera nga preparinga a vegetarian meal eri gluten free eri gwagiza kubeera nga checkinga your weight. Beera nga ofuna entamu, gattamu butto ejiiko 2 ku 3. Osobola okubeera nga osalawo n'obeera nga okozesa olive oil oba n'obeera nga okozesa coconut oil okumakinga sure nti eno meal eri healthy ya gy'oli. Then oluvannyuma beera ng'ogattamu obummonde obeere nga obusiikako. Okusiikako kuno obummonde kukuyamba okubeera nti nno tebugaga mangu singa n'emmere y'eba esigaddewo. Yeeno engeri emu gye ntera okukozesa ne bwe mba nfumba piraawu, so naawe osobola okubeera ng'ogikozesa nti obummonde osooka n'oburoostingako oba n'obusiikako. Oluvannyuma beera ng'ogattamu obutungulu n'asazeesaze akatungulu kalamba kanene. Oluvannyuma beera ng'ogattamu ennyaanya obeere nga otabulamu ne katungulu kimu. Bw'oba tokozesezza nnyaanya zino ezaffe osobola okubeera nga ofuna tomato paste n'obeera nga gw'okozesa, oba n'ofuna ennyaanya zo bulungi nnyo n'obeera ng'oziblendinga. Kino kiyamba ennyaanya okubeera nti zanguwa mangu okujja, kiziyamba okubeera nga akakuta k'ennyaanya nga tekasigalako. So osobola okubeera nga n'eno engeri ogikozesa, then oluvannyuma gattamu spices wandyagadde okubeera nga enjoyingira mu meal yo. Nakozesezza paprika, omunnyo gwo guba gwa tteeka, then mbeera nkozesa black pepper ne rosemary. Rosemary ono osobola okubeera ng'omukozesa mu bulamba bwayo oba osobola okubeera ng'omukozesa mu powder. Then beera ng'otabulamu. Tugenda kubeera nga tufumba paka twagala ennyaanya zibeere nga zonna zidissolvinga, nga zonna zidryinga up. Nakozesezza soy sauce, nayo yali optional. Osobola okubeera ng'omukozesa, osobola okuba ng'omuleka. Basaba mubeere nga musubscribinga, mulikinga and leave a comment below. Oluvannyuma ng'ennyaanya zimaze okubeera nga zonna zidryinga up bulungi nnyo, obummonde bwonna bukyuse, kala bwonna bumyuse, at this rate tugenda kubeera nga tu-addingamuko otuzi tutono ogende maaso okubeera nga otabula. Eno meal nyangu ya kubeera ng'opreparinga within 20 minutes ebeera eri done nga muuli emmere n'ab'ewakaabo. Then oluvannyuma nakozesezza vegetables, ninamu carrot ne cauliflower. Osobola okubeera nga muno addingamu other vegetables, oba olina broccoli osobola okubeera ng'omugattamu. Osobola okubeera nga muno addingamu vegetables endala okusinziira ku ki ky'oyagala. Osobola okubeera ng'ogattamu zucchini, then beera ng'ogattamu celery. Osobola okubeera nga muno era okozesa cowpeas oba bell peppers endala ez'enjawulo, naye kawo oba oli wamu okozesa omakinga sure nti no wasooka n'omufumbako, then n'olyoka omufreezinga. At this rate oba osobola okubeera ng'omukozesa, oba okusobola okubeera ng'okozesa french beans oba corns. Then beera ng'ogattamu amazzi, naye ate tokozesa mazzi mangi because obummonde buzaala amazzi, so buli w'okozesa amazzi nga mangi kiba kitegeeza supu ajja kuba asukkawo. Then beera ng'otabulamu obeere nga oleka emmere eno etokotemu okumala eddakiika nga 5 ku 6. Then tugenda kubeera nga addingamuko coriander. Coriander omulala beera ng'oterekako w'okuganishinga, ogattemu ne green peppers ne bell peppers osobola okubeera ng'ozikozesa at this rate okubeera nga emmere yo ogifuula colourful and tasty ate ng'ejjudde vegetables ez'enjawulo ng'erimu ebiriisa bingi. Then oluvannyuma ng'olaba nti obummonde bwonna bugenze bujja butandise okubeera nga butaaninga soft, beera nga kati oganishinga ne coriander gwe wabadde wasigazzaawo. At this rate ofumba okumala eddakiika 2 ku 3 ng'emmere eri ready okubeera nga esaavingibwa. Kuba tetugifumba nnyo, jjukira vegetables zino oba nga steamingako obusteamings, so within no time emmeal yo eba eri ready ng'ogisaavinga ne family yo. Thanks for watching. Please don't forget to subscribe, like and share. Don't forget to click on the bell to turn on your notification to be notified whenever I post a new video. Let me know what you think about my recipes in the comment section. Until next time.